Never make a decision when you are angry. Never make a decision when you are sad. Never make a decision when you are excited. Tokolanga kusalawo ng'oli mu busungu. Tokolanga kusalawo ng'oli munakuwavu. Tokolanga kusalawo ng'okyamuse. Ebyo tubirekere abatamiivu, naye ffe abategeera obulungi osalawo nga yeggwe ye oteredde. Era embuto nnyingi ezibabonyaabonya abaana abo be muyina ne mufuuka ba single mother, decision mwazikola mukyamuse. Kaali kabaga k'abagundi n'okyamuka. Ah. Kaali kabaga k'amazaalibwa ago n'okyamuka. Ah. Ngambira neighbor, byali bidongo omuntu n'akyamuka. Okukyamuka tekulina birungi bye kuleeta. Abalala muli mu relationships naye ng'ogyejjusa kubanga wayingira mu relationship endala ng'oli munakuwavu, kubanga onakuwadde nnyo n'ofuna omuntu akuwembejja no. Ah. Bakukyaye bakuleseewo nagamba nti manti manti. Ah. Omusajja adduse takusasudde renti, akulekedde abaana, landiroodi n'agamba totya totya totya. Ah. Wali oyina ebizibu by'oyitamu ng'olina embeera mw'oyita ne wabaawo eyajja mu kkubo lyo. So when you are angry, when you are sad, when you are excited, don't make a decision. Njogera ne be bakyaye kaakati, tosooka kuyingira mu mukwano mulala, kuba n'ogweyagala okuyingira ne mu mukwano naye muntu. Abalala mufuna abantu osobole okulaga oli kumbe weeyongedde obulumi, oba alowooza sisobola kufuna, sibawulira. Ono agenda kukiraba obanga alowooza nti no sisobola kufuna, ate ng'olyoka ofuna gw'otambula naye. Abamu mufuna ne mufuna ne mukitwala wala ne mugenda ne mu mbaga ne mugenda mu kyaki n'okumba, naye ng'akadaali g'olimu si wakuba nti oyingidde mu bufumbo. Aa, ababadde bampita omukadde, mujje mundabe. Olina b'olaga ne bakuyita omukadde, naye ng'ebiddako awo tomanyi kiddako. Omuntu alina obusungu, omuntu anakuwadde n'omuntu akyamuukidde, tosalangawo.